Frank Gashumbo gwe tugenda ko muri mutya mikono jange mujibale ko je mukwasaganya Frank Gashumbo no yomu kubasajja ba activist abaina following enene nyo ku social media eranga bavayo na yogere ekigambo nti tukole kino ensi esobola kumuuliza bulungi nnyo tarale nemuwa n'obudde. Frank Gashumbo no yavayo natabukira nyo ba pastor last week yatabuka n'abalangira ou tababenkanya n'abalambula ku fumitu byabwe. Yasoka n'abalangira okutuga mati bawo nyendwa denkambwe ndeka tibekwese corona soka agende baje bawo nyenkambwe awo tubitegera bulungi nata kugoko n'abagamba it time to give back mubadenga mufuna nnyo ndigaza mwe yisawe ndiga muzidize mumbera muziri era nabakorokuta n'abalangira nnyo onakulalo aluza sibujingo bavuddeyo nawayo emilioni 10 omukuru nagenze ku mukutu gwe niyebaza Lozias namugamba nti nze nkwebaza nnyo kyokoze kino kye kitegeeza okubeera omusumba shepherd kye kitegeeza okubeera omusumba mubaddenga mufuna nnyo ke kaseera mutize abantu nagamba kino kye mulina okukola so si kutumanyira mulina okuyamba abantu bammwe mu biseera ebibi babeeramu kubanga nabo babeerawo wamu nammwe era bw'atyo takomye okunaga n'abala mwongere mukoleki muleete naye yeebaziza bapasita olw'okuulira omulanga gwe kati batandise okuva gye bali baze kasente agamba nti kino kye balina okukola kubanga gibadde emyaka mingi ng'abantu babawa yesaawa nabo bakoleki baweebwe ekiro kitambule nga kiri okay nze wasemane tubeera ku lifestyle.